Yes, Faadi TV ogimbaaniriza akadde kano. Mwasuze mutya? Muli mutya? Ngenda kubasaba musubscribinga ate munyige n'ekkade. Muzeeyi Magala munnange amaziga Tamaye Junior amugambye nti ono awedde okuba nga attibwa. Ngenda kuba mbikutuusaako byonna byonna. Abali Canada, Toronto mbatumiddeko, abali Saudi Arabia, abasinziza mu ggwanga erya Oman, mbeebaza ne mbagamba nti muli big nnyo okuba nga munfollowinga. Negamba nti comment section weeryawo, obubaka buntira mu comment section. Stay on YouTube platform, ojja kuba ofuna ebyakabi ate ebyomutawana. Likinga, commentinga, subscribinga, onyige nekade. Muzeeyi Magala ne Tamale Mirundi Junior oba Tamale Junior, olutalo olwongedde okuba nga lulanda, naye omwana ono simanyi yeesiga ki ono omuvubuka. Sebo yavudde n'agamba Muzeeyi Magala bw'atamwetonda, buse bw'atamwetondera bajja kulaba ku ye ne Muzeeyi Magala ani agenda okusooka mu ntaana. Ono omuvubuka oba ye oba yeeyita ki ono omuvubuka? Abasinga bamugamba asooke akendezeeko ku sipiidi, asooke agendeko akendezeeko ku sipiidi. Omanyi ennaku zino mu ggwanga Uganda okutta omuntu kyafuuka ng'ekya bulijjo, buli omu akyenyumirizaamu. Kati omuntu w'otuukira okugamba munno nti nno agenda fuba okulaba nga akusooka mu ntaana, mazima ddala abantu beefuula bakatonda ennaku zino mu ggwanga Uganda. Uganda ng'efuukuuse, Uganda ng'etabuse. So Tamale Junior sebo yagambye Muzeeyi Magala alina okuba nga amwetondera, nga alina okumwetondera nga tonnayita nnaku ssatu. Era nti ne bw'atamwetondere agenda kumukola ekitakoleka, ajja fuba okulaba nga amusooka mu ki, amusooka mu ntaana. Munnange byebyo bimu ku ebitambulatambula akadde kano ku mitimbagano egya social media, bagita Faadi TV UG. Jjukira okuva taata w'omuvubuka ono bwe yafa, baamugamba akendeeze ku sipiidi gy'ata kugamba gy'atambulirako n'okwataakinga abantu, kubanga eyali amudifendinga n'okuba nga amukuuma yafa. Baamulabula, yavudde n'agamba ye tayagala muntu akola ki amubuulirira. Yagamba nti maama we y'alina okumubuulirira kiki eky'okukola, teri muntu mulala alina kumubuulirira ky'alina kukola ki ky'alina kuba nga akola. Ono omuvubuka oba afa ki n'ensi simanyi na kumanya. Amagi mpereka like ate osubscribinga onyige n'ekkale gye binaggweera onampulirira. Onampulirira. Ky'alina okumanya nti mu Uganda abantu okufa oba okutta tekikyali kya kugamba kya njawulo nnyo kiri awo nti kyewuunyisa nnyo. Ajja kuvuma atavumika, ayinza okuvuma Muzeeyi Magala n'amuyisaamu eggaali nga bw'ayagala, n'ajja kuvuma atavumika. Abasinga baamulabula ne bamugamba ojja kuvuma atavumika, bw'ataakutise masasi ajja kukuwa katwa. Baamulabudde naye tawulira, tawulira, ali ku Muzeeyi Magala. Yamulabudde n'amugamba bw'atamwetondera agenda kumunyiga, agenda kumunyiga. Simanyi lwaki abantu ebiseera ebisinga oluusi okugamba abantu nti bagenda kufa. Simanyi lwaki ennaku zino Bannayuganda abasinga beefudde Katonda, nti bo baliwo okulagula omuntu lw'alina okufa, lwe balina okugamba. Ennaku zino bakontrolinga obulamu bw'omuntu, kubanga nze mmanyi Katonda yakontrolinga obulamu bwaffe ffenna ffenna. Ndowooza mulaba ekyatuuka ku mukulu Sheikh Umar ow'e Nansana. Yavumanga Ssegirinya Muhammad ng'amuvuma, era nga obulwadde bwa Ssegirinya nga yabufunamu essanyu, era ng'agamba nti agenda kufa, bw'atamwetondera agenda kufa. Naye kati Ssegirinya yawona, ali bulungi, anyirira n'okunyirira, kyokka ate ye ali mu kkomera Kigo. Tebeezaamu yaakamala emyezi ndowooza ng'esatu kati ku misango oba gya kukwata mwana. Ndowooza mulaba ensi. Oyo ye Katonda. Katonda agezaako okumulaga nti munnange teweepanka, nze afuga ensi. Omanyi Katonda oluusi alaba abantu abeepankalika n'okwewanikawanika n'abalaga nti ye mutuufu. Kati Tamale Junior simanyi okugamba nti nno yafuga obulamu bwa Muzeeyi Magala mba simutegeera. Kubanga ndaba nga Katonda agenda okumulaga essaawa yonna yonna. Ye Katonda ndaba nga yagenda okumulaga nti ye yennyini nsi. Era essaawa yonna mulinde signs ezigenda okulaga Tamale Junior nti talina control ku bulamu bwa muntu yenna yenna nga ye bw'agamba nti obulamu bwa Muzeeyi Magala nti buli mu mikono gye. Ono omuvubuka yeepanka. Ssebo agamba nti obulamu bwa Muzeeyi Magala buli mu mikono gye. Ssebo bw'atyo bwe yagambye. Muzeeyi Magala musajja wattu abeere stand by, kuba ssebo Tamale Junior yamusuubizza okumunyiga, yasuubizza okumunyiga era yasuubiza nti agenda kufuba okulaba nga Muzeeyi Magala nti amusooka mu ntaana. Bw'atyo bwe yakoze, omwana obusungu alina bungi. Yagamba nti Muzeeyi Magala mbu lwaki yayogera ku taata we, naye ng'ekyamazima nga tuvudde ebyolwali nga tugenda mu byaddala, Tamale Mirundi Senior yafa. Awummule mirembe. Naye ng'amazima ebibi biba byogerwako. Yavuma Kabaka, yamuvuma emmese, ndowooza mwena mwena mubijjukira. Era Muzeeyi Magala ku byayogera byonna talina kikyamu ky'ayogera. Byonna byayogera bituufu. Kubanga sirabawo w'asobya wonna. Sirabawo kigambo ky'ayogedde nga Tamale Mirundi Senior omugenzi teyakikola. Yavuma Kabaka, yamuvuma emmese, ffenna twabiraba. Mpozzi nga tewali ku social media. Naye omuntu nga oludde ku social media emyaka n'emyaka, walaba amawulire ago. Nagakolako ne ku Fahad TV ku channel yange kuno kwegali nagakolako amawulire ago. Aga Tamale Mirundi Senior omugenzi ng'avuma Kabaka emmese. Ebiseera Kabaka bwe yalwalira ennyo bambi, yamuvumavumi ssebo mmese. Era Muzeeyi Magala byayogera byonna byonna bituufu. Sirabawo mistake yonna gy'akoze, sirabawo nsobi. Sirabawo nsobi yonna yonna ku ebyo by'akoze ki, ku ebyo bye yayogedde. Naye nga munnange awo we tuli, Tamale Mirundi Junior amugamba nti ggwe mukulu ssebo muzeeyi, control yourself muzeeyi. Linnyamuko ku kyawakati, linnyamuko ku kyawakati kubanga ogenda kutomera ekyuma ekigenda okukuggyawo. Bw'atyo ssebo yamugambye, yamulabudde, yamugambye alina okumwetondera, alina okusangalawo nti bye yakoze ki, nti bye yayogedde ku kitaawe, naye ng'ate bituufu. Kubanga nsi lwaki Muzeeyi Magala baabisangulawo ng'ate bituufu. Omusajja byayogera bituufu. Kituufu. Muzeeyi Magala yagamba nti kituufu omugenzi yafudde era bambi yamulumye, naye ebibi bijja kwogerwako. Ebibi bijja kwogerako. Era yagamba nti nno omuntu avvoola Kabaka ye takolagana naye. Era ye yagamba Tamale Mirundi Senior yagenze okufa nga enkolagana naye teriiwo. Lwaki oba ovuma Kabaka, lwaki oba omuvvoola? Kabaka tavangayo kulumba muntu yenna yenna. Eriyo abantu abateetagana kuteekebwa mu bibooziboozi bwe bityo. Kati Kabaka ani gwe yali avudde n'ayogerako banaataakinga? Singa n'omu gwe nali ndabye. Sirina n'omu gwe nali ndabye wadde n'omu wadde wadde n'omu wadde n'omu. Bannabyabufuzi bo muli baddembe okubateeka mu bibooziboozi byammwe. Naye Kabaka talina muntu yenna gwe yali akoze ki, gwe yali avuddeyo n'alumba. Bwe tudda mu by'amazima eby'eddala, naawe obeera okiraba eby'amazima, eky'amazima. Naawe obeera okiraba. Tudde mu bya reality. Kabaka okuva Tamale Mirundi Senior n'amuvuma Tamale Mirundi Senior omugenzi n'amuvuma emmese, yali amukoze ki? Kabaka yali avuddeyo n'amwataakinga. Kabaka yali avuddeyo n'amwataakinga. Omuntu yavaayo n'amwataakinga yali Katikkiro. Yali alina kuvuma Katikkiro ne beetwala ne Katikkiro, so si Kabaka. Balina entalo zaabwe ne Katikkiro. Yali alina kulumba Katikkiro, so si Kabaka. Katikkiro yavaayo n'amulumba, ate ne Katikkiro yavaayo oluvannyuma okumulumba ng'alumba Obuganda. Beetwale ne Katikkiro ne Kabaka yali talina mmuteeka mu bintu ebyo. Obulwadde yabufuula nga comedy ng'agamba Kabaka afaanana ng'emmese. Mazima ddala really? Si byangu. Omuvubuka amugambye weetonde, bw'oteetonda ŋŋenda kukumaliriza. Yamugambye ŋŋenda kukumaliriza nfe okulaba ng'onsooka mu ntaana. Gye bigenda okuggwa era onampulirira. Yamuwadde ennaku oba nnya. Musubscribinge munyige kale. Bagiyita Fahad TV. Mbaagala nnyo mwenna era mbeebaza ne mbagamba nti muli bamaanyi nnyo kubanga mugyekumirako. Comment section weeri awo, obubaka buntera mu comment section ate osigale nga onfollowinga. Mubeere bulungi, mbaagala nnyo mwenna, mweraba.